Okusinza kwa ripoti ya kolebu ya vichitongole chevyo vlamo HNC yonachi World Health Organization mubili kumina muenda ilaganga Uganda ikuata chifachia kuna mu Afrika kubandu wabe tugumbula mchino ministro yevyo vlamo ya kuzizo unakuluwa mtu okubomula mbongo chino chigende demokulabanga baka endeza kubandu wabe tusako vlabe ulukule merirwa okufu nukobuzi wabaitamo. And then also people have to have attendance, and some of it definitely if it's extreme then people have even lost their life by committing what? Committing suicide. Batongoza n'obutabo bunayambako okubudaabuda abantu. Dr. Charles Olalu ategezanga embeera eno bw'efiiriza government mu by'ensimbi omuli okusaasaanya ensimbi ennyingi mu kujjanjaba abalwadde b'emitwe, okuddukanya ebifo abalwadde b'emitwe bajjanjabirwa n'ebirala. During the lockdown we've definitely seen an increase in the number of cases. We've yet to quantify them, but we've seen that if you visit Butavika the numbers are what? And because what it has caused a lot of fear, it has caused a lot of depression. Akubiriza abantu okwetanira okwogera n'abakugu singa balina ekizibu okwebaka ekimala okulya obulungi n'ebirala nga banyonyola. If you have issues you can be able to talk to another person, they can be able to counsel you, but also can be able to show you that if you need referral then they show you where to refer. Twagala kulabanga tubunyisa okumanya abantu kubirwadde obukwatagana ku bwongo oba embeera y'obwongo bweteekwa okubeera ennungi nga si bulwadde. Josephine Lunkse yakusakidde gwe okulabukedde TV.